Eyali Ssaabaminisita wa Uganda John Patrick Amama Mbabazi abukeereza Nkokola enkya ya leero okujja ku kitebe kya NRM ku luguudo lwa Kyaddondo wano mu Kampala ng'agenze kufuna empapula ezimukkiriza okuvuganya ku bukulembeze bw'ekibiina kya NRM. Ku ssaawa 4:10 Mbabazi atuuse ku kitebe kya NRM ng'anekaanekanye mu ssuuti ye enzirugavu ne ttaayi eya kyenvu ng'eno ye langi y'ekibiina kye ekya NRM. Wano nno kamera zaffe zaabadde zimugoberera okuviira ddala mu maka ge e Kololo. Atuuse ku kitebe ky'ekibiina ng'era alabika nti wano si mugenyi anti yaliko omukulu mu kifo kino okumala ebbanga ddene. Wano ayaniriziddwa ssentebe w'akakiiko k'ensonga ez'okulonda ku kitebe kya NRM Dr. Tango Doi, ono nga yamulaze ow'okujja empapula ez'okwesimbawo. Wasoose kubaawo katemba omutonotono, Mbabazi bw'ategeezeddwa nga bw'atasobola kuweebwa mpapula zino nga tannaba kusasula nsimbi ezaasalirwa obukadde 2 okusinziira ku kifo ky'ayagala okuvuganyako. Kino kiri mu buwandiike mu ssemateeka w'ekibiina. Era wano bw'atyo Dr. Odoi ategeezezza Mbabazi nga bw'alina okusasula ensimbi zino olwo nno alyoke aweebwe empapula zino ezimulese ku kitebe oluvannyuma lw'ebbanga eddene. Yes. For 5 years. For the village? Yes, for the village. They wanted it at 20, but we put at 10. Oluvannyuma nga Mbabazi amaze okutegeezebwa kino, asabye okunnyonnyola enkola entuufu ku nsonga eno era n'ensibuko zaayo mu ssemateeka w'ekibiina. Okusinziira ku ssemateeka, buli muntu yenna ayagala okwesimba mu kifo kyonna ku kadda ya NRM alina okusasula ensimbi ezeesalira ezitamuddizibwa newankubadde ng'abeera tawangudde kalulu. Kino nno Mbabazi alabise ng'ekimu ku by'enkyukwe era ategeezezza nti si kituufu kusasula nsimbi zino nga tannaba kulaba ku nnambika ya mirimu ku nsonga eno n'enkola yonna nga bw'ebeera. Wano asabye bannakibiina okutereeza amateeka n'enkola y'emirimu ku nsonga y'okulonda mu kibiina. Agambye nti tagenda kusasula nsimbi zino okutuusa ng'afunye okulambikibwa obulungi ku ekyo ekirina okukolebwa. Oyinza otya kugamba nti sooka osasule bifu otanaba kutegeera kyonasasulira okiraba kati gwe tojja kusasula singa tekakyusibwa kati kandinde nja kulinda etteeka kati balizeeyo wakakiiko kase tujja kulinda tulabe. Oluvannyuma nno Mbabazi ayatudde ekyama nga Dr. Tango Doi bw'abadde amanyi ku kirooto kye eky'okukulembera eggwanga lino wabula n'amunenya obutamubuulira biki bye byali birina kukolebwa mu mateeka okusobola okutuukiriza ekirooto kye. You have not expressed it to me as chairman electoral commission. No, I'm not talking to you as chairman because you don't know yet. It's your first time to be with me as a chairman. But as someone, a colleague I've been with, I have dreams. Oh yes, you have ever told me of a dream. Big dreams, yes. Anti ne Dr. Tango Doi tanywa guteeka wano wamutegeereza nga bwe buli obuvunaanyizibwa bwe okugoberera amateeka n'ebiragiro by'ekibiina kubanga yali mpagiruwaga mu kukola amateeka ago. The Constitution, Right Honourable Mama Mbabazi was instrumental in framing, gives the Electoral Commission powers to set guidelines. But those guidelines must be approved by SEC. Electoral Commission NRM did exactly that. We set the guidelines and the guidelines were approved by SEC. Mbabazi ayingidde emmotoka ye n'agenda ku mirimu gye naye nga talina mpapula wanasuubiza okufuna akadde akomewo oluvannyuma lw'okusasula omutemwa gw'obukadde 2. Kitegeezeddwa nti wabaddewo okusika omuguwa ku nsonga eno mu kibiina munda ng'ekiwayi ekimu tekyagala Mbabazi aweebwe empapula zino nga bajuliza ebyasalibwawo ekyankwanzi so ng'oluuyi olulala lugamba amateeka galagira buli muntu yenna alina obusobozi asobola okugenda n'afuna empapula zino era ekibiina kyo ne kisalawo. Jocelyn Chibule, WBS TV, Kyaddondo.